Ate mwatu obunkenke bukyali mu ggwanga erya Uganda naddala eri abo abali ku ludda oluvuganya Jeno Yoweri Tibwabura Museveni kyaddaaki ate waliwo omulala owa National Unity Platform awambiddwa nga Bobi Wine essaawa zino ali mu ggwanga erya Qatar ku PROJOURN Media ate gweyo najo sinzira okubanga ate ku mukutu kwoli nagamba video osooka n'ogiwa ka like n'ogilikinga ate mwatu n'ogiwa liriza mpaka lwegwako olwo no commentinga endowooza yo nsonga ziba za mawulire era ng'obutakulisa olunaku olwaleero tutumira kubali Kata Jordan Dubai kata bali yao na omukulembeze w'eggwanga erya Uganda Bobi Wine tuba tumirako ne tubagamba nti moli big nyo mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe moli yes chadachi ate waliwo abduction endala mwatu ebadde yo olunaku olweggulo omukulu amanyiddwa nga Kigundu Yusuf Wakaima era ng'ono atera okweyita amannya nti Yusuf Owa Nup omukulu ono kigambibwa okuba nti olunaku olweggulo kumacha yawambiddwa mu droni era nga essaawa zino teri amanyi mayitirege era nga mu mbeera eyo aba Nup bonna naddala ba supporters abali ku ground obunkenke buli lukya bweyongera kweyongera olw'ensonga nti ate mwatu teri amanyi kikiddako baba wamba buli lukya baba twala buli lukya ate kasita bakussa mu drone manya ogenda ku mboko ogenda kutocharingibwa ate bana bagenda okutuusa mu kkooti nga mwatu bye bakoze biyitirivu nnyo omukulu yawambiddwa naye teri yafunye response okuva gyali ng'essaawa zino ate bakyanoonya naddala abaawambibwa aba Nup abaawambibwa aba missinga essaawa zino ate buli lukya ate drone za Tibwabura zeeyongera kutwala balala zeeyongera kutwala balala omuntu ne yeebuuza ekibuuzo ti naye bino biri gwaddi bino biri komadi nga mwatu ne ansa ate osanga tori teri ajina naddala kubali kuluda oluvuganya ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.